Kale nze wasoma ni mulimu tya mbala msiza ako jemusinzira. Kaseera ka byabulamu mwenda bafayo ne mumanye byobulamu bulamu bwe bugagga tuli wa Dr. Senjo the Richard owa Biva Organic wano ku Access Building e Lwaga. Dr. Nsanyusa okusisinkana. Nange nesiimye okunkyalirako. Uli otya? Oze muno onkyalirako. Obudde buno. Okay. Abantu bangi bagoberera emisomo gyaffe. Iki kirungi nyecho. Njuzi nakula bolo responding mu comment. Nagezaako na ngenda ko mu comment. Okuddamu ababuuza ebibuuzo. Okay. Kubanga baina bingi babeetaaga okumanya. Ebikwatagana n'obulamu. Obulamu buli muntu abwetaaga. Yes. Wakwade waluwa wa singa, ababu jaji ya mia. Walina watu walange chitagasa. Ababu watu urusi, nebatamanya vichivi sola kufamu. Yes. Ngobulamu, tobutu tenga wina kuati kwa. Wabaone nduwa de nyingi, zirumba abantu urubu tamanya. Mulinga tamanya. Yes. Wabade nebukurumba. Nebukena labu kusenke nyampola mpola. Wotu kilo kumanyangate, ichuundu chisambi yedagala. Yes. Nebo vila kumisomonga jino. Kiku yamba. Ukutani kukwe kubamu tochi. No manye chidako. Walo lugerolo wa Baganda. Echijio manye. Chinyagabitono. Ntiechitikyo nawe chukutu uka kongo wade ochinako idea. Yes. Techiba anga echukutu se konga to manye. Newa masirikali nga yaze omusango kwa nagu okoze nga yazo kukwata. Yes. Na kukwa kububwe. Aba mwa duka na pala rusa atina afu na akabenje. Na tumele bisengu bana agwa musengenge. Nesi nga wakubila kasi mwa gambo wae. Tuine songa wetu newe tuwetu waka kutu ukirida. Tuweko bitumimi ya muna awe. Mwa jete weka anga. Ya wete gika. Wete gika. We wow. Katina urade wevu tiyo. Tiyo urade singabu buja mumobili guongo. Badogo inachi obu manyiko. Chango kumanyanti. Wengenda kubivo ganiki. Baso wala ukumfu ni edagala kubana limba ulideko. Yes. Wabado kita sengiwe ya gamba. Nti ya bobo inechizibu. Echeo kubanga ulumizi wa mundira. Wa menstrual cramps. Bokoze sako cactus. Cactus omanyi. Cactus. Engabo ya kabaka. Yene ilikuwa ugonga. Amagwa. Yes. Nti wakoze sa cactus oyu. Olokuba nti ayinamu ebirungo ebiyamba okubalansinga hormones. Ayinamu ebirungo ebiyamba okcleansinga fallopian tubes. Ayamba okukakanya embeera eyo. Okay. Omuntu asooka gamba kankozese ku kino ndabe bwe nnabeera. Bw'afuna wenjawulo ate nekimuwaliriza okukola ki? Okwongera okunoonya omusawo. Naye ate alina kyamanyi abanga afudde. Okay. Atandika kupapa kusamba bisenge kutomera wano wali olw'okuba alaba nga embeera emutuuseeko. Alowooza agenda kufa nkya. Alowooza mpya. Bandeetera omwami wano nga. Nga tanisa n'okufuna ndoza memory loss afunyemu nga dementia. Atanisa okufuna akalogojjo. Yes. Olw'okuba nti ye bwe yategeera nti yali afunye ekirwadde ekyamusumbwa kyatalabangako. N'agamba nti osanga embeera eno kentuuseeko ngenda kufa. Nemugamba nedda embeera eno buli bantu bangi batuukako kakkana ojja kutereera. N'agamba obwedde ekyo kyembadde nnoonya. Masimanyi nti embeera eno gye nnyina esobola okuvaawo nga buli amugamba atali musawo tamukkiririzaamu. Yes. Ne bwe yafuna ekigambo ekiva mu kamwa k'omusawo n'afuna okukkakkana mu mutima n'afuna okukkiriza era waagenda okuyitawo wiiki emu nga nkubira esimu nga ngamba waayo embeera ebadde ensumbuwa kati ntandise okuwulira nga obulamu buddawo. Ng'obulamu bukola ki? Bukomawo. Buddawo. Abaami ndoza embeera esinga okubasumbuwa ya kisenge. Yere ina bakyala be babiri. Niya tuko omwe ne biganira ddala. Ekisenge kidi mulorizing abashiti omuntu. Olowooza mukazi wa ina mukazi mulungi. Alabika bulungi n'agamba kati bamututte. Abasajja babeera ye abusebo nga batabukira ddala. Ekibaleetera ekyo tebayiga olusi na bannaabwe. Abatamwesiga. Okay. Buli lw'oba ne patanawo nga si mukwano gwo tomwesiga tewamuyingiza ku mutima. Buli lw'oba gwawo embeera bw'ekyo olowooza bamututte. Olowooza agenze. Yes. Kati yuko ekiseera yali akolera South Sudan. N'akomawo. Agenda okukomawo wano nga wayise weeks bbiri ebine biganira ddala. Bwe bigaana n'atandika tabuko obwongo n'agamba oba bamuluze obaawo waliwo mulinnya akagere waliwo mulinnya akagere
Na abena nebilo oso vingi nyo. Mm. Nemu gamba nende vyo sidogo. Wabula echikulu mbio. Embera bweti etukao. Ule nsongeze nja ulo. Mm. Ale kunsongezi mweza ajitusa nga ye njini yali ajitusa ako. Yali nsonga chie yitamu nechini. Katinangena nemubuza nti wae. South Sudan yovado yoyo inayomu chala anti nedda. Nuhulu okupanti. Mbane tangile bilu wade, na mkambe chukuru choyo gede. Kwa tangile wade chukuru kubange, wade walozo solo kufuna ngate. Zijia kuwona, na mkamba katia hano velo, tia ngankosa saku masturbation. Na mkamba chichi, wade chikolachi. Tukutawanya. Chichi, haku kubide dalomulilo guma laku batle. Na mkamba jakutere ila. Wewe mwabude. Wewe mwabude, na tumuane pakeji yafi bitumuobu. Ya wake up call. Ne vila levigendi lako. Wage nukuita. Enako ntono nyo. Ngankubila ngangambuwae katingenda anterela. No kukuma nagumi atene mundanga yonge denangumia. Kati atitu watambude dachikabili. Nemugambo uchilaba. Yes. Neri jovade jovado tambule sao jia kutoko deyo. Mm. Nenga liya liya tabuse. Naloza mchala pa mtute. Eh? Kano kamade kawoma hapo panangu. Nisame no session injigare. Kugeneo kusession yogu wadi. Katukomeo katini.